Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates omukulu General Muhoozi Kainerugaba nate Azemu Okulabula omukulu president w'ekibiina kya National Unity Platform His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentemu. Omukulu ono Muhoozi Kainerugaba avuddeyo ku mukutu gwe ogwa X naddamu n'alabula Kyagulanyi Ssentemu agambye nti Kabobi, I have realized you have never pronounced my name properly. I promise you, you will pronounce it in full before this year ends. Akati omukulu no bwatyo bagenze maaso n'okubanga ate awa obubaka buno omukulu Kyagulanyi Ssentemu avuddeyo n'agamba nti yakimaze okitegeera nti Kyagulanyi tayogerangako ku linnya lye bulungi, talyogerangako nga bw'alyagala. N'agamba nti guno omwaka tegujja kuggwaako nga tayize kubanga pronouncing erinnya lye. Omukulu General Muhoozi Kainerugaba azaalabula Kyagulanyi Ssentemu ng'agamba nti ajja kubanga ate amusiba. Tujjukira bulungi nti era yavaayo n'abuuza n'agamba nti ani gwe basuubira okubanga bagenda kuzza mu basement, era n'avaayo n'agamba nti essaawa yonna Kabobi ajja kubanga ate naye amuteeka mu basement. Kakati guno si gwe mulundi ogusoose ng'omukulu General Muhoozi Kainerugaba ng'alabula Kyagulanyi Ssentemu era asuubiza n'agamba nti guno omwaka nga tegunaggwaako ajja kuba nga ate akoze ku mukulu ono Kyagulanyi Ssentemu. Atujjukira bulungi nti ne Edi Mutwe bwe yawambibwa waayitawo ennaku ntono omukulu General Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'apostinga ekifaananyi kya Edi Mutwe ekiraga nti yali amanyi gy'ali, yali amanyi nti ali mu mikono gye, wabula ekintu kino kyaleetera abantu bangi naddala abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform okutabuka ne banyiiga. Kakati ku mulundi guno era General Muhoozi Kainerugaba avuddeyo n'agamba nti Kabobi essaawa yonna ajja kuba nga ate amuyigiriza okupronouncinga erinnya lye. Omukulu General Muhoozi Kainerugaba takomyeko, ayongeddeko n'agamba nti I want to tell that Kabobi and our followers in NUP, Kampala is ours. We have surrounded it. Omukulu ye bwatyo bagenzi maaso n'okuba nga ate ayogera nga ataddeko n'ekifaananyi eky'amagye ga SFC. Kati nga twetegekera akalulu k'omwaka gw'2026 ng'ebibiina by'obufuzi bikyagenda maaso n'okuwandiisa abo abaagala okwesimbawo mu kalulu kano akajja k'omwaka gw'2026. Kakati omukulu Muhoozi Kainerugaba avuddeyo n'agamba nti abo bonna abasuubira nti baakuwamba Kampala, abasuubira nti bajja kuba nga ate bafuga eggwanga lino, n'agamba nti beerimba. Omukulu n'avuddeyo n'agamba nti ayagala okubagamba mwenna abagoberera ekibiina ekya National Unity Platform, abawagizi, n'agamba nti Kampala yaabwe bagisurroundinga dda eri mu mikono gy'amagye. Era omukulu bwatyo bagenze maaso n'okuba nga ate annyonnyola era gye buvuddeko General Muhoozi Kainerugaba yavuddeyo n'agamba nti ye talina interest mu kufuga eggwanga lino. N'agamba nti pulezidenti aliddako tujja kuba tumulaba 2026 era nga kyakakasiddwa nti omukulu pulezidenti w'eggwanga lino aliko kati wakuddamu nate okwesimbawo era wakuddamu okuba nga ate alondebwa nga pulezidenti omwaka gw'2026. Ye omukulu General Muhoozi Kainerugaba ekibiina kye tekinaba kuba nga ate kiwandiisa abeesimbawo abalina interest mu kubanga beesimbawo okufuga eggwanga lino. Era omukulu General Muhoozi Kainerugaba yayongedde okuba nga ate alagira ddala nti tayagala Kyagulanyi Ssentemu era ajja kuba nga ate amulwanyisa era ajja kumulemesa okuba nga ate afuga eggwanga lino naddala ekibuga Kampala nga bw'akakasiza nti kyetooloddwa abajaasi, kyetooloddwa amagye, bo aba NUP tebajja kuba nga ate bakifuga. Ye omukulu Kyagulanyi Ssentemu yavuddeyo n'agamba nti ke kaseera nate okuddamu okulwanirira bannansi, okulwanirira eddembe ly'abantu. Era gye buvuddeko bwe yapikinze nominations forms nga ate alaga interest okuba nga addamu n'afuka flag bearer w'ekibiina kya National Unity Platform era nga ye president ajja okuba nga yeesimbawo nga president mu kalulu k'omwaka gw'2026.
omukulu Kyagulanyi yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti akomyewo okumaliriza ebyo byatasobola okuba nga amaliriza omwaka gw'2021 kakati 2026 yasuubiza n'agamba nti ke kaseera okuclaiminga entebe okukyusa obuyinza mu ggwanga lino erya Uganda. Stay tuned and don't forget to subscribe. Make you sit, listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give, don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my